Mwabale kwe kuumira kumukuto gwa Uganda Lifestyle. Amanya nze sigawa murishiti. Aboluganda bomchala ono yawasibwa mtabani wa mzanganda. Novudeyo newechwa chwana ne batabuka. Bachi mi omulambo gwabwe. Kati waliwo n'omulala eyageze maso n'okubeera ngatti wasaidize isembabule. Era omulambo gwe ne guvuunika. Ita kunambe zili ya wansi kujanjewe wade wa ausa special sukari manya agali bibuka na masaji ya kusaili ya jisengi ati muta mula blonchi idaka ineo ya abo nuwa wale guanga lija kuwe ranga likutuka ko bagala kusalo mugejo agala kuja kolo butu mikono oba mbili gona idaka ya abo nuwa wale guanga lija kuwe ranga likutuka ko ati ateli ina side effect yona kati omwami Wilson Mochibi era abangi gutumanya nga muzanganda mutabani we newe twogerera saawa zino akyali mukattu kati Paul Musisi myaka 29 ejobukulu era ngono manager kwezimu hotels za muzangando beza tatawe yamanyikiddwa nga Muza Hotel eri ku lugudo lwe Kampala okudde Jinja yeyongedde okubeera nga munnange akabeeramu. Shadia Nangobi oyo mukyala we era nga babiri baneeno abalina babadde balina omwana omu era omwana oyo ngatemera mu myaka ebiri egy'obukulu era nga bawangalya saidize eyo ennamma mu mukono. Kati omukyala ono abatuuze bagamba basembayo okumulaba ku Sunday nga 26 guno omwezi gwe tulimu kyokka kyabewunyisa obudde bwakya. Ne bafuna amawulire nti ono yali agenze maso n'okubeera nga afiira mu nju. Kati poliisi yasobodde okubeera nga ekola okunoonyereza okw'enjawulo bajjeeyo Paul Musisi ku poliisi gye yabadde ne bamukomyawo ewaka nga bwe beeyongera okunoonyereza ate oluvannyuma ne bamuzaayo. Kati taata we muzanganda yabadde agenda maso n'okubeera nga akola enteekateeka ez'okuziika omukyalo oyo oba muka mutabani we naye ab'enganda bano abajjidde ku kamotoka kaloole bayise ne bagamba tutwala omulambo gwa muwala waffe. Jukira Shadia Nangobi ono abadde mukyala muisiraamu bo nga bagamba okusinziira eddiini yaabwe nga kyebalagira omulambo tegulina kusula tebalina gukandaaliriza kaba mutwale bamuziike ate ebirala abanaabiraba oluvannyuma. Muzanganda yalabye kiri kino n'agamba waayi ebintu ebyo kambijjemu omukono bakole kye baagala batwale omwana waabwe oba bamuziika bamuziike. Naye mu mbeera bwetu yabadde ateeseteese nti engeri gye bali bafumbirigana ne mutabani we nga ye ayagala bagende maso n'okubeera nga bamuziika saidize eyo ennakifuma bali abooluganda kye baagaanye. Kati Paul Musisi ye bacha agenda maso n'okubeera nga banoonyereza obujulizi. Jukira mu bintu ebimu byagenze maso n'okuba nga bakunganya ng'ebi obujulizi kwabaddeko endabirwamu yabadde yatise. Jukira ono agamba nti nno yakomyewo n'akubira mukyala we essimu nga tagikwata kusalawo okwasa eddinisa ate n'ayita abatuuze n'abagamba mune mukazi wange ndabanga afudde era ekyamazima yabadde afudde naye mukumwekebejja yawadde alaga ayina enkwagulo mu bulago naye walala naye yagamba nti tamanyi kiki yabadde era n'okufa kwe talina kyakumanyiko newankubadde nti abatuuze abamu batandise okususpectinga ne bagamba bano balina okuba nga babaddemu n'obutakkaanya era ekyabaviiriddeko okubanga onaakola ekikola bwe kityo. Kale ebyomunda biraga nti ebbanga lyonna baasooka okubeera nga bamukwanira nga baagalana naye olw'okuba nti baali babeera bonna ngeri obutakkaanya butandise okubeerawo ono Paul Musisi yatandika okubeera ne mutabani we ng'asula naye mu kisenge kimu ate era nga n'omukyala Shadia Nangobi asula mu kisenge kya nga baayawula ebisenge kitegeeza naye buliri babeera baabwawula naye kati katulinde poliisi eyongere tuwa amawulire ku nfa y'omugenzi tujja kugenda maso n'okubeera nga tubibatuusaako. Nga tugenzeeko saidize eyo esembabule. Esembabule eno waliwo ekyalo bakiyita Merumeru Village. Ekyalo ekyo kiri esembabule
Erange no waliwo yagenze maso nokubera nga atibwa nga tegerekeseko nga Stephen Tandeka myaka ana ejobukulu. Ono yabadde ava mu katawuni akentuusi ngadda mu makage tyasobodde kubeera nga atuuka era abatemu ne bagenda maso n'okubeera nga bamutta. Kibi nnyo, kibi ddala era ab'omu bitundu byeyo bagenda maso n'okubeera nga basattira nga bagamba baatuuse ku mulambo bagenze okulaba nga omuntu eyattiddwa bamumanyi bulungi nnyo era bafunye enkikwe ekiyongobero ky'amaanyi nnyo ekiri mu bitundu byeyo olwa mutuuze munnaabwe yagenze maso n'okubeera nga attibwa olw'ensonga etannaba kubeera nga etegereka bulungi. Newankubadde abamu baakitadde nti nno ono babadde balina ekibanyi kye bagenda maso n'okubeera nga bakaayanira era bo bagamba nti ettaka lirina okubeera nga lye lyamusizza naye nga okunoonyereza lipooti tennaba kubeera ng'efuluma ku ekyo. Kale nakyo tujja kubeera nga tukibategeeza bwe kinaaba kivuddeyo naye kitalo nnyo, kitalo ddala. Nze sigaba mu Rashidi.